business waliwo omusajja akoledde business na manya nti kati eno eno ye business ya family ngono nyabo sikamuka ka center katono tono no tereke ye chikazi tojja mu capital yenna no nyabo tereka ko office ako but then dala na waliyo na abakazi nature having sorry ngasina kirabira abakazi mukama wabaku wanze keddusu na kufunira omuntu ali mukunsa naga nti akoledde ka business weberere mungenjo gira bweri. Thank you. Mkwe gaide mchala mnange. Msajia hizo basente katinga azina. Ngaji kwede business ya achaa kuagala. Nchia hizo kwe chusa. So tojiria kumurumia. Na ye no nyengeri akaduka akama anda vokolamu akalala vokolamu na akalala. Tochikola tojiria mwogula bulichimu. Bulichimu, bulirugo yoyo. Arwanyisa sente kugwamu. Thank you. Boyagala kuji. Anti yakwanye. Sente ina nyingi. Yakwanye hati na mkolele duka. Katika murumi kanziri. Agenda kulekawo. Okitegera. So abachala abali eyo. Omusajja mukama bwakusaasira. Kobere muwala. Omusajja nakolya business. Nemuchula abasajja balaika katonda. Abatonda nemikisa gyabwe. Bebaina abeera nawe. Ngaina abakazi abalala basatu. Chokampo akola business olumu ziri biri ne so center azifuna na kuna sasula rent ye no abana nabawerera and all that gweno berango okola ku BBS oyina business endala ne la center teziwera anti omanyi rachi ntino hafi ngachi chitwa yogeddeko olusu ebisinga tukama munyo Owo budagala to mulimu abachala nga ina business nga by the way watunulire mu nyumba yola be pair ze nga tozolina. Thank you. No. I think bya ukana bweviti. It is lifestyle. Olaba kantuko wadoyo gira kukankuze katono nye maigansi na tuka kucha hafi. Ogena nizeno yoga ante wakazi tukize business. Challenge webeda ku competition. Kulowo zante rokuba gundi atula muduka lia Gomez na nyuma nange bankolele chichimu. Nga kushona bwa webeda. Nebo ofuno mudala gwe nyanya osobolo kola. Yeah. Chobu zize chenga to. Inti nina meka. It is my lifestyle. Obulamu wendi mkutambu za the life I live every day inyambale ngato. Like ye lifestyle jendi hivinga. Kali challenge weli ye muntu atulei wakesawe. Nagamba na watanzi na mulabia na kano. Keza na mulabia na kano kunani no kagula. Na agenda mu wardrobe. Nga yawula. Walwa wardrobe waneno yeno yango ye zoka ili yangato. Zoka ni omubuzo vadie waka. Dirozi ambala dirozi tambuza. Wabula wali kapia kafuruma. Kama kazi mwike ili ya kapia kafuruma. Nenga wali kamua kafuruma. Akaina wali eri kachi toketaga teka kola buli ngato jola bajengula wardrobe nejula injamba era nbako wenji kozeseza era bweveganyo sometimes always gano gano manyenu kanji kubemu ebbei olwa najikusanga kumbinaga dane yo stoji jamu njigulo jambade no jimutunza you making money olichata kola chi chata manya kati ye challenge yo ntibuli wola banga gundi yambade china ina chino abachala je bali banji ye buli lugo yo lufulu molupia ata tuliko bajja baffe no omusajja gena nakubako omu kazi na ulianga kati. Yeah. Abade tasiba kavi. Kati jukira lumo msajja akwanyi na batanzi. Na batanzi na ayo business ye. Mwejira kasente. KS bide mfilize buli wiki. Ate gono msajja go gendo take up pressure. He's the one who is supposed to give you the money. Nuhani kwa mugamba. Hey, doza, na ulisa umasete za u. Na gamba muwazi, mzi muwadi. Kati nota niko take up msajja ku pressure. Na yaku wenga sente. Na uchuse mbili. Nechila leliava hii ya. Hey. Buli mukazi atete nkanya mungeri. Gwo oli waka. Oina abana bo omusajja asobola kuwa sente nti akulekera olusa kakadde omwezi kale ngenze wala akulekera ebiri oba omutwalo nakubalera kubane simu kakadde no baba yo abantu abala sente zo omwezi obuvunanyi awaka katugeza akulekera ebiri oba omutwalo awaka nayenze nange nampe ebiri oba omutwalo awaka byetwetaga byanjawulo nsobola tetenkanya sente zo ne make ya shuwa buli mwezi rather oba buli lunaku imbako byenzi kolako olusi gwate nozirwanyisa okugwawo. Gwe nozizaza. Gwe ngabe bakuwadde etaano nga za lunch, ozimulwanyisa ziggweo nga zigenda ku ki? Ku lunch. Akagamba kenyini kenjoke darwa gendo kaulira yetegere. Omusajja yabangawo nga asolomu nga breakfast njja kuweereza namuweereza omutwalo. Nenga bwagumuwadde omutwalo bwagulya. Bwagulwanyisa ogulako buli kyolowooza nti kiyinza okukola breakfast. Ne bamuweereza lunch on record. Nagenda kunzita. Zanana zira nazimala. Nga ye we yali bwatyo nenga alowooza mpa nga tachiraba chijja kamenti echanzo kera nga tachamwa yes na ye esawe no tuyiga era nsubira nti I feel so bad tichogeddeko. Then mulimu na abachala mulimu na abachala nga ye akola sente ze no webuza kakati mazimaga katonda banga lyonna okoze sente nenga bwazikola
bwejena nga omwami basaba license eduka bali gadde rent yaweddeko ninga kera kwacha nakola tagula ya dechi tagula ya dechi nga sente nga ne wawe literally omwami yalinge yebonerezo kolera omuchara business chobala ngo olumwa abami batuleyo nebe wa magezi e musipaza bibi batu nanga nkuboli mu ba boys you only spending money. Ngovude kwe baga amuna bakazi abakola ababere ku maduka ne betegerayo ne benderayo bichi bichi. The biggest reason ebe na bikola tulumya twekwasa mtuwela konga excuse omkaza nayenda akulekane mbulini na agenda nayenda. So I don't think that is the biggest reason. Reason iti agenda kuwa renti togena sasura de wakayaka agenda kusasuya license ya duka togena adogulira omwana ekitabo kati kibali kye bakola namugamba mugambe tojja naye omanyi wachala gamera sikirizanya nawe hafi kankuwe just a simple example about us. Sinyizo kuwa simanyi vula mbwa mwe. Kanewele kecho kula bila. Kungabu hende sawe no tugeze sirina musajja. Ninaka business kange. Ndabi didaba zade. Ndabi didaba wafe. Winaba uwerela. Ninaba emperela. Ngo inana abataliba musayi. Oyuso inaka abantu bwebati. Obuvuna izuwa wana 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 ulengela. Mu business yange nga ndiyo muso wado bi handlinga no bi managinga. Nyingi damaka. Nzizene ebizibu byange nga bwe bikola ki bwebiri eriyo bingi emigugu nabye sigambye musajja ono era jatalitegeya olusi byajjo manya as time goes on waliwo abaana waka wabula kubaana abo bane bigenda maaso obuvunaanyizibwa bwe simugambye ate ayagala already nyongereko naye byayina okubanga yabikola mulimu n'abajjana mulimu n'abasajja abaana abajjana abakazi bayita bajjana ennyina abajjana abasajja bayita bati abafumbirwa lechita akata abajja na abasajja tajja na mwana gogenda makagomusa aho musajja naye nati kati abanga bayita abajja na omuchara bofumbirwa ogenda makaga musajja wasanga mwa abana yo statement wasanga wa abana bo musajja gwasanga abana bo musajja maka okulekanga ero mukazi omusajja azadde wabali na alero yo na nyina abajja na abajja na nyina na abajja na abasajja so kati wabeza so omusajja natukane ku extent nti na abana ababe tacha taking abuvunanyizwa ngada na bwachogedde nzize ne migugu jange and because nina this good spirit sagala abange babirenga bagenda kusomero ngabo te basoma but nola abanti ntaddemu all that effort and then gwe nokwata ebigere no jisimulira ko tebabira bakeza tebabira baransonga nina byingi byesamu gamba oshitegera so alowoza gwe kyala ba wanechiri awaka che buvunanyizibwa nene bera bila nti tuti okubati ko buvunanyizwa che twasokedde ko bizibu family bye twewala abantu okutulangira omusajja akumanya nya kulangira nawe notukane weta mwamaka kati kyemba sagala kola kwe kumutika bino byonna byonna byenzize nabyo nekirala lulimba de sirina muntu inga olusi support inaje njija mube neyizamu esawe no yoza support this is why I'm running to you into business etambudde nga bwe inatambula guno mwezi noguddako nezine kugamba nyambo mpeza license bigananga ogula stock nene olusi nefa oshitegera nogula ebintu nebigano tambula inzize uwo nkuddukide uwo naye ndowoza kyewandi ngambye byonno bitegere obe binkwatako awutujja kwatagana kubanga bwe mba nkunnyonnyola buli lunaku ndi tata leero pressure za mukubye ouzeko sukari halieta gambiso oluddako kino twesibye mu kyokulwaza abantu naye kye ngambe emikululo gy'ebizibu olusi bibayo bingi ate ekirayira hafi kyola kyosobola okukola ebyo nabo bobola bangu nga dana bwagamite omuntu omunnyonnyola nomunyena bwabaganye okukkiriza okumunyonnyola ng'omuleeta ku Pearl of Africa omleta ngamtu ya mungu za kubirowozo. Mwotani kwa mungu ambira. Mwotani kwa mungu anewa nukupalo wa Afrika. Nga kwa hiyo kabafuwa kwa. Mwotani kwa mungu nye. Kwa nge bitanda vya wano vya man. Bitanda vya unji. Ate ulisaize ejako. Boba msajja nga wakula bibio. No mchala nga wakula bibio. Obanga petit. Mwena mwena mtegeza bati ya visenge imu biteka mwe bitanda bibi. Ye ai sorry bomwi wakumuno natulukuka ngamugenda ngamuga tech ebitanda oba ngamuko sechira temuga tamkam kama mala The Pearl of Africa is the place to be mulunji aliye wo ino omukolo gwonna ogwa bulichika janko Pearl of Africa janko leoka birthday jangu ekubise bifananyi kajiska bira on point buli kasenge kali mwesimu muchigo muli mwesimu mu number jokolya number 2 wa bathtub no ulugu miaka jokolya number 2 waliye simu buli wamu waliwe simu naye abachi susizo kukubile simu mu number 2 naye babikolanga ku hotel yeah it's a hotel so service bajikuwa so abana baono tebalingiza tebawuliriza nyote bana balungi baba lingiza wabo chebayite mizi
Yes. Emizi, emizi, ochitegede. Nchitegede, na engaba ochitegirute. Emizi, because we've always been here. Emirundi minji, netu andiba detu ima uli denti webasulate bavao. Anti wetu kolele, labati basa wakutu. No, anti nkugamba, tawa labama nyanti we mkolele, nila nivavita ambuza. Mwantoloba. Kushona watu ambaza kubuli mukolo. Neba nae kushona. Kushona wabu. Adeti kwa chitade kulevo ndawa. Kla, tukuagala nyo nyo nyo, njagala onyambalize daya. Na wata, anyamba ziza nyonyonyonyo no, naigamba. No, kumukolo guwamani. Kama guwanaba agulesi. Ngule ngera. Atena ye mchala, antipo ugenda ya siba chikusawira. Ya. Ya gamba, na inja gamba. Yeah. Agamba, agamba, na yu ovadikulu. Jano mga, mga ne munange, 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 ogamba ya naji. Na yeti ya sajisa, agea nafuna nababubu kawa ina customer care. Oh, e, uwe. Ya. Ya waina customer care, bambi, ya wana waina customer care. Na wachala, bali uwa bambi. Kwa baku yoyota, no ulidanga checha. Ino mchalo ya vera kuyari Abachala mwena bakolere wa Claire, thank you so much. Kushona bobo mwagala ali kuna Mirembe Road bobo kira unga ka polisi ere kizimbo okiraba kuli tewabula tewabula kubange kizimbe chaka baina gowns bamba za abasa achali one kuzai ne kuzai jali kizimbe nali nchi mwa department aga simtuza mbigane kizimbe chiche so mchala mlunji nyo aja kubanga kwambaza kubuli mukolo gona gona birthday wedding introduction everything ebye nabye nabo bobo bimaze osobola kubanga omuntu wo Bwemba mvude mikolo nga kasente kaweddewo osobola gende ebweru n'okuba ku kyeyo aba jobline bajja kuba ngaate bakufunira omulimu wanga agenja ulo naddala agaba warabu abantu bano besigwa ensonga rashi bali kasukali aba jobline thank you so much abali ku mikutu jaffe migata abantu mwebali nyo ddala mwebali nyo omukwano love je mutulago kubange sawa zino ezekiro mugamba nti nedda tugenda bera kasukali dana tulina abantu abatu abo kuve Masaka kuve Mitiana kuva mama mwifo byonera usoseze echo abantu abo batuyitako naffe no baba yitako mwebani fe banna Kampala no mwa bachisusa tel bon just bamanya okwenyumia eh ne buli omwaso so waze java owe Mitiana soso waze java wa central wa bulemezo buli omu buli omu jagala then over uzendi wa Kampala wano stebon Eh, mwana wakalo wano. Waku state square. Ata wila mawanga agenja ule. Thank you. Mwengato yogedeyo. Ndi wecha dondo. Uliwe kaya dondo. Wano. Ewa presido wemba. Okay. Presido. Choga la kusonga. Your money is our money. My money is my money. Sentezo zafe ezange kyekikaze kye tubadde tuli mukunonya yes nenze kyenda batechi singa mbyonaro kibaita dialogue okwongera okwogerezeganya ne mumanya ekitufe kyandikoleddwa abazungu kyebatsinga konze kyensuubira kyekino kubitono nnyo byenkoze ko research byemmanyi nti boy bagenda mu relationship they agree Chito. On ani agenda kola chi ani asasula rent example yandwadde eringe eri perfect walaba ko aneno aniyo no mchala sekenyo Katatumba. Angela. Katatumba. Angela. Ya gaya na wagambo bufumbo. Ya gaya na ingiro bufumbo. Nga wabata fumbio mwami ya kolaji. Ajifumba. Tachiga na wafamu shifti ya na wafana java guru na jana guamu masepichi na wafumba gaya gala. Ika peel. Anta katimuzwe uja. Tukinize tu gani fenetu ina culture aziza fecho. Fula anga nyinyu kawa nukusawa ta noge na noguruwa masepichi. Mane umami alidechi. Obo gendo vayongo otege sechicha analia na wafana iche guru. Atena yewa bulio funa nizwa wayo gedeko na manyati renti asa sudua. Katiruwachi tutuse njetu ita umani. Emancipation, if I can parent, hey, gendo ufumbe mmeri. Auntie Lina sasudere. Chenja gado kuyingiza omwecho. Chechine chokubanti, that was an example of how abalibwe bachikola. Inti omuzungu mwa mukutula ne mumanyanti kati gasa ni ageno musasula. Yeah. Kusente zofu na ufuna meka tugabanyiza tukio kubunanyi zibwa. Wanovela no musa janga tumaiza afuna. Those people wagena ne kudate, uli omuna sasule vintu bibi alide. Nzena, yes, nzena one of my... It's okay. Yagena nagamati batu kwako ngabo gamati mukwano gwe wawano Uganda ne yafuna omusajja weri batu kanabayita engagement party we batu ukawo na ebuli omuya baunga inosasula byalide
Because you're always a baby, you're going to be a mock with a potato, no, okua, we get a lot of your friends. Oba olabo otyo mwana nojiro okulaba oba si checho obutagabanya abaana kubaawula mu kubaana kyolo sikireta mu embirigeeyo nogamba twala requirements into our fees indowooza nga kiyinza okuyamba kuba wetutuuse essaawa eno ensi ya tulina okweya byokwebereramu ebintu bigenda bikyuka si byebiri ebyaluli nti omusajja sente zamugula nawe omusajja agenda kusaba abaana nzaliraayo akawala dzaliraayo akasika akagalanda ng'omanyi mugenda kobamwenda kalijja tekajja you know because gosigala pushing abaana nebwe watukalina gaka hatala abaana bangi nze nange bills zinsuseeko nyambako nkwatireko bwoba omanyi nti you're not ready to support hot obaggo sente ekikazi tekwatu ako naye wakusaba akagalanda ng'onyweza kapiro wena kyekyona gambye kyekyona denjaga kugamba luli hafi nti olaba abakyala twebereremu olaba ba otayina bwali like muli muzigo gumu mugumazemu emyaka kumi kyekikuzaaza bane amanyi g'ekisajja ogo simanyi ag'ekikazi ogajjawa lwaki togenda. You know, in government hospitals, bane bino bituufu. Mumaruwa lirogana aga government. Family planning za abuwele. Yeah. Eche nyoba inzo kuguza kavera kabitano. Uwaka nusu lukumi. Teka ya kawita. Bama nyi okugama angazi. Nse bawa angena marati. Mayagamba kamufumita. Kakamufumite. Paka munava muzigo. Amakazi na mwine ndo. You can, let me tell you this. You can, Dana, sorry to cut you short. Because wabia wana obogeno bonya abonya. You can... Dana oyinzo gamanti, let us have a dialogue. Okuogera. Okuogera, tuogere. Mulimu abami abamu, waluo enzikirize zimu, nga tosa wakuesa family planning. Nga chive. Yes, chive, but omwami tayina bwali. Ochitegira, naye gwe TV, temu ina TV waka. Ochitegira, temu ina TV, gwe TV. Nozala, mama utayina bwali, no musa abazukulu. Ne wamwene musa ya abazukulu, obwana buli kuchalo, bukuba miyembe, buli ya lumonde. Abachala tuwebelele. Nginda kulowoza wenti, choyo gede chitufa, sabolo chikula, nechigezaka chigezeko. Na ye, we muba mula banga te wali wobu itavubo kuzala. Kubange liyo muntu nga bama ze miaka munana mumuzigo. Embere chari yemu. Omwana wezeze miaka emeka? Munana. Nenga wakuzako. Ngambutufu, oba bana alindo bugaga tebajabu funanga baina okuzaala. Bafune abaana bawe basatu baba mika babiri. Ndowooza nti ffe tuyigo kuyamba kubasajja. Okubayambako mu kufuna ebyokola. N'abasajja temugaana ebireetedde abakyala bano abantu okwelwemera mu bwavu abasajja abavu bakyasinza okugaana abakazi okukola. Diana. Omusajja n'akugaana okukola. Ye kenyini taina sente za jazija, akugamba weweleke wa nyazale wa mama wo, niwewelake wa mama wo nebigana, niwewelako chino nechigana, baganda wo nobe ozemu yon nabi koze chibiganye, batuleke tukole. Diana, tugenamu outreaches mubialo. Na ye no sanga, because ngamugeze sumesa abantu ku family planning and all that, no sanga omuchara. Taina buwali, ochitegira. Nyo nagamba, munange uya okay. Bali muzigo gumu gwa ulwa kateni Diana. Yeso mwana omukulu wa miaka munana mwali yagadde okuzaako naye kati gwe muzaako ye agenda kusulawa okitegeera muina kateni omanye mizigo gya kateni mubuli anti aligwe kyewerabira kyekino mubuli mbeere ebayi abajukuliramu oyo naye ayambiddwa nti ayina n'ennyumba eyawula kateni eri abayina nga ne tewalina kiyinza kwawula nga akalinga akakeeko ingata ino kwe yongira yu maso kuzofuna abana. On behalf of men, chenye nzo bagamba, bakubiliza balekira wako, bejema mutima ugloweza, singana fetuwa litro woleza, buluwa furume nyumbe yogenda kuenda. Singata yes. Tuli iwo. So, tuigo kutrusting abana nafe. Evisigande biyona, obayina sajamu wa sekona lete mere, omaye muzira. Wajijewa. Sima basajia wabaji guze. Yale sewe mkumisatu asawe nga koko. Asawe nga koko. Sima hao tansu kwa galo wa bucha. Ewe nabiyo na mulekera ulo uleleza. Nzo sige na gana gulira wana bangika koko kuru kwangu mazo mwaka mulamba toka guze. Bwaba toka gula chokola. Bashara banayi. Ate bwaba toka gula. Bwaba toka gula. Mnumu wa basajia nga bote bagala gula bintu waka. Ngate senta azina. Nebade nebali emputa, nebali empunu. Na koma wonga yenabwe gede. Bwaba mchala mnango so gulira wana ba matano mugati.
mugulie munywa amata kezo omanyi wogendo funira obuzibu je kiri kenkugabye bakiriza abakazi bakole akola toyina bogena mu buzo zijjawa omukazi nga tokola nganako buchango ingire nyumba yo musaje emyaka 8 agenda kubuza mu butufe ngoko jijjewa ngo ino jinyonyola jo jijje kati chechi nti yes ajikwadangira ngamogero njogera ko ngeso agula ka kati ajja kubuza joji je na ye insaba baba kirize bakole asobola bako cha contribute ye bade ngamba chechi no ngatugenda banange mulimo omusajja nga sigamati no muchala mulimo abasajja nga tibagula bintu waka tagulamba ne muli amukenene mumulya na abakotano bakota mulimo nga siganta sobola akoma wo etamiro limutta anywedde buli kimu akuse na ye ne mumwa mukere na musimba mufoko na tambula na agenda buli muchala munange bobo ina akasente ko kuluuzi kajeyo gule nyama mugire na abana akome wanywa amazi aba yali dedde kigere ali ebigere bye ne okomanya uzibwa abasajja we bafuna omusajja ya kugamba inti buli rwayiya rwagezako kuyiye bisere bisinga omusajja amanya nti wakali wa abana kangeze bana navayo naigena nagula bukawalagala bupani najja nabonga uli bumeka mbona oba butano nabulete waka omanyo mchala chakola naye yefiriza olukumi rwabadde na rwabadde asigaza akomye okulya waka nabubaletera omchala chakola yita abana nauza mujje mujje ne batula ne bali yakabalagalanga omusajja aguzaliwa mumusunira ako ne mumuwa abali bana baso yes bana naye omchala olya no likiriza nabana nene wera bila omusajja abiguze musunire ko muwe kuba naye yefiriza na aleta bye bibagano kuleta obuntu akanakalira mukube wanamu natwa kuduka na maro bia mwa basaje boita kungali kusowani yemputa noka ne bang olusitaba mufumbo tutoba jajinga nyeche ngamba bwana sobodde okweti kanaleta kangeze emputa ngene nsike awaka mubagulize ko muwe naye muwe ko musajja abanyimiza ko musajja ko akabakulike ebinyiwa nakayu mbuchi ya vaye yonga food out ne girlfriend bali demputa fish eyo ndoza chips adde wako muchara wedda yaziza kechinyewa chikwate bulungi nyo naje namugamba nga mujulira no wano yatuserete abana amazo akibobeza no kibobeza nina mugamba nkubira ako ka box ka ganya musaje ngadi anyumiza girlfriend yetu nyumiza yaka kwata okeri wewe kambe wana chi ndemroza sibaina abana kamba vire buvisi sijja